fe ku lifestyle nga bulijjo tukeera okuba nga tubaweereza omuntu omuyambuze n'agamba ema masiki yeeriwa yanyinza okuba sinawo masiki naye sizitambulatambula mbeera mu room nabagamba etuna office one rooms mukaaga eza lifestyle kati room mukaaga nga bakolawo tuli basatu currently kitegeeza buli omu ayina room namba mwatukula yekka so tujja tugezaako nnyo okuba nga twefuga ate tukolera mu kikomera ate tufuluma abweru so anyway we are a bit safe temutu eralikirira buli kimu wekiri ekisobola okuba nga kituyamba kaakati mutabani waffe Edirisa Musuza Kenzo ayongedde okuba nga yennyika no nga akyali mu buwambe obutali bwa kyeyagalire eri ewa e Cote d'Ivoire oba Ivory Coast eyaliko Nakinku mu kukyanga endiba amanyikiddwa nga Didier Drogba Evariste Ville ono nga yasambirako ne mu Chelsea ono omusajja y'omu ku basajja asamba omupiira mu Africa on record era y'omu ku basamba omupiira abasinga obugagga Didier Drogba ono mukwano gwa Kenzo nnyo yagambye Kenzo ne gavumenti ye Uganda nti asaba gavumenti ye Uganda mwebekkiriza agenda kukwata private jet ennyonyi egyalina atike mu Kenzo amuze Uganda single-handedly mwemukkiriza bukkiriza aviation nti ennyonyi emu ekkirizibwa okulandinga ze Kenzo mubatikire ku nnyonyi mubaleetere nga mukwano gwe yalaba nga Kenzo embeera gyalimu Ivory Coast sinnungi eziyinza okuba nga ssente weziri endabiri ya nnungi naye loneliness eyo Kenzo gyaliko omwana we famire ye okitegeera ebintuntu ng'ebyo abirowoozaako nnyo then nekirala loneliness gyafiiringa eyo yandifiirinze bulungi nga ali waka naye katokubeera ng'oli ku mawanga bwotyo kino kitwalira wamu ne bannaffe bonna mbasaasiddeko buli omu ng'ekyosi kyakusanga gye wali si ye Uganda ne bakuggalirayo bambi very sorry for you twongere okuba nga tukusabira n'okusaasira obulamu obukutereere katonda ayongere okugumya osobole okuba nga byokwasaganya bitambula bulungiko ono Kenzo y'omu ku abo abali bagenze mu kivulu ekimanyikiddwa nga Massa Festival ekiri mu Abidjan gye yali agenze okuyimba munnange ekyosi ky'okulangirira okuggalawo borders okuggalawo ensi kye kyamusanga n'abeera nga tewakyali nnyonyi ya bapasenja n'emu ekkirizibwa okujja Uganda wetwogera Didier Drogba agambye ekigambo kimu nti bannange nsaba busabi gundi waffe yaani wano Minister of Foreign Affairs bamuyita Sam Kahamba Kuteesa nsaba busabi Sam Kahamba Kuteesa wa Uganda okkirize onzikirize akazina okadi kagwabadde munansojwa kankatereezeemu katono temufaayo just mubimanyi bino bye Kampala asaba busabi Sam Kahamba Kuteesa owe Uganda ne government ya Uganda ne civil aviation ye kitongole kikola kubyennyonyi kikkirize abuuse ennyonyi ye private jet agireete mpaka wane Uganda kino nno mpozi we wakifulumiriza nga omukyala Betty Nambooze naye yakamala complaininga ku nsonga za Eddie Kenzo n'agamba mu butuufu lwaki gavumenti eragajjalidde Eddie Kenzo lwaki temufuddeeko kumutikka ku nnyonyi kumuliita anyway olumu oba n'ekirowoozo kye asobola okuba omutuufu naye bajja kukubuza ebibuzo bingi nyawo abalabo bali ku ki botika Eddie Kenzo atawola balekewa so mukyala Nambooze ensonga ezimu zeesonyiwe mulabe ndaba otherwise Kenzo wali abya bit safe ne akasente ayina muko kati saasira abali abali stack nga ne sente bayina nga nawo okusula talabawo naye ng'ekirwadde kibatwalaganya so tuleme kuloza ku muntu omuyeka tuloze ne ku balala wadde nga ye Kenzo chance weri nti singa gavumenti ekkiriza ennyonyi esobola okumuleeta privately ekintu ky'ennyonyi zino okutambuza abantu privately nasembye okukiwulira nga Higuain mwabasa mu mpira amanyi Higuain yali nnyonyi private jet n'emutwale wa Argentina okuva Italy jjuka Italy bafa bubi nnyo nali nyina gaze ngenze aine nyonyi ya mutambuza na abasawo ni wamwelekera no bali ali nyonyi ni private okuva France ya Mzambi Neymar Junior Santos oyene ya jirinye private jet paka Brazil aine nyonyi so tomanya government we kinziganya ne Didier Drogba tuzo kula ku Kenzo munda kwestali za wala wa ne Kampala okuja ho nga government eremye wenerema kaja kujira abira yo bwa kinziganya Kenzo ajja kuba tikiwa ku private jet emulete paka wa ne